Namutikwa w'enkuba Fukumuse alese abantu mu Mubende district bafeesa ensuku bwe zikubiddwa omuzira. Abatuuze mu Kyenda ne Buweekula bali mu mazigo olw'enkuba batadde mu kufiirizibwa. Ku Lugala, Namirembe, Kirangwa, Kinoni n'awalala emmwanyi zikubiddwa ezibadde zinaatera okunogebwa ne zikunkumuka. Amatooke gawaguse ebitooke bwe bisinduse n'okusensula endagala zonna n'amakola ga muwogo ne gakubwa. Nze mbadde ngiyiza muwogo kusima muwogo naye kati muwogo yamenyese akaawa amatooke gonna gamenyese. Nina abaana 14 sirina wengenda kujja ssente kulabirira abaana ate n'emmere yennyini. Abalimi b'ennyaanya bafeesa emisiri gyabwe gyonna gikubiddwa omuzira ng'enkuba etandika okutonnya mu bungi omwezi guno. N'enkosebwa ennyaanya zaakutukakutuka zaali ku ntengo ezimu nga zimu zitandika butandisa okumulisa, n'enkosebwa muwogo, n'enkosebwa ebitooke, n'enkosebwa emmwanyi era kati ziyiika ezaaliko ez'entontogolo. N'effene wange ovakkedo byonna ne biyiika ku ttaka. Famire zifunye obuzibu, abantu tebalina kyakulya ate nga population nene balinga baronga abantu abatuuka mu 100. Meya wa Kyenda Town Council Nsubuga Muhammad agamba abatuuze balajana kufuna buyambi. Emmere enkulu yakubwa abantu batuuse nga batuuse okusima balyo oba okutema amatooke balyo ate n'emmere ente eva mu ttaka nayo eyonooneka. Abamu badduukiridde abatuuze n'obuwunga bwa kasooli kilo 1000 okusinziira ku Joshua Lutembeesa abasakidde. Bwebanga bakosebwa babe nga balina kyebasa mu lubuto lwabwe tumanye na butya bwe tusobola okubakwasizaako nga ofiisi ya Didan Mubanjezi. Mubende district eyimiriddewo ku bulimi n'obulunzi ng'ekikosa bye balima kibazze emabega. Njagala kusaba gavumenti n'abazira kisaabalala abaliyo okusobola okuddukirira Kirangwa ward kubanga obuzibu bw'amaanyi. Byankwanga Francis, Soroti TV, Omunyo.